Ekiddo ekiridde omwalo gw'ebuvumbo ku nnyanja Nalubaale ogusangibwa Empigi kyaguzinda mu mwaka gwa 2010 nga kati kibunye ettundutundu ly'ennyanja nga kizibu okukkiriza nti waliwo omwalo. Ekiddo kino kiviiriddeko ebyennyanja okubula ng'amata agaagobanga n'ebyennyanja kati gatikka migugu n'abantu. Ekiviiriddeko abavubi okudduka ku mwalo guno olw'ensonga nti ebyennyanja tebikyalabika. Bannabyabufuzi batusudde nnyo emabega. Naye banaatuuka mu biseera bya kampeni nga bakoma okujja okunoonya obululu. Nga wali okabakoma wiimu. Naye byonna ebiddo omukutu guzise, wano tujja school fees z'abaana baffe. Ekiddo ekyo kituleetedde obuzibu. Twatuuka ssaawa 5 ez'emisana, naye nga tutuuka ne ssaawa 8 nga kitukutte. Tutuuka ebyennyanja byaffe bivunze, nga n'abasuubuzi abatuyinze, n'otusanga bagenze. Era kati n'yingini zonna ziweddewo zifudde wansi zikubye ebyuma. Okusinziira ku bavubi ku mwalo guno, ekiddo kino gavumenti yagezaako okukifuuyira n'ekifa kyokka nga kati kikomyewo, nga kibalemesezza okukola nga n'abakulembeze tebabayambye ate ng'ennyanja Nalubaale esaanawo. Omwalo gutazino waggulu. Omwalo gwaziba tetulina muntu atuyamba. Wetugenda kugombolola, tulenga tuyambibwa, gombolole tutakwesambi. Tuyira mwamiru wakanya wano, wa 5, twageza omugambako wano, yatuva buvumi. Ye ntambula ku mwalo guno nzibu nnyo, ng'okugenda ku myalo egiriraanyeewo kizibu. Olw'ekiddo ekijjudde ku mazzi, nga n'abamu ku bavubi amaato bagabonga na mikono mu kifo ky'enkasi, nga basindika ekiddo. N'ekiddo kiggadde omwala omuvubi atuuka wali mu kikutu n'amalamu essaawa 3 oba 4 banabo obupala otungu bo tebakyasobola. Ssentebe w'akakiiko ka Beach Management Unit BMU Rajab Mukibi agamba nti omwalo guno gwaliko amaato mangi ddala nga kati gakendedde olw'ekiddo okukutula yingini zaago. Amaato n'ag'emikono galemereddwa. Twalina amaato 19 amanene, tusigazzaawo 6. Obutono twalina 40, tusigazzaawo amaato 4. N'abasuubuzi beesaze n'ebyennyanja. Kati tukyalina n'okyalengera ku mazzi wano obutona ku mwalo. Nnyinako nnyini 2 zinnemeredde, naziko miliyoni 14. N'abaana abalala bali bavuddevuddeyo balemereddwa, ezimu ziri mu byalo, ekikutu kimazeewo yingini zaffe, tukyalina mirembe. Juma Ssempuuma nga y'oweebyokwerinda ku mwalo guno agamba nti ekiddo kyonoonye ennyanja eno nga kizibuwazza n'ebyokwerinda kuba kati ebyentambula bizibu ng'abazzi b'emisango baddukira ku mwalo guno n'ebitundu ebiriraanyeewo omuli ebibira okuli Makungu ne Bunjako. Bw'atyo n'asaba poliisi ebongere ku basirikale okusobola okunyweza ebyokwerinda. Naye abasajja abo bajja n'emmundu era bazirina abamu abakongo abo bajjudde Makungu. Tubadde tusaba operation etuukeko e Makungu. Balaajanidde ne beekikwatako okusitukiramu okubataasa nga bafuuyira ekiddo kuba kiridde omwalo gwonna nga kati ennyanja eyolekedde okusaanawo. Gavumenti kyeyina okutukolera okuddamu okukola pulogulaamu empya, minisitule eddeyo ekomyewo akabuga akaali ekiddo kino kisobole ate kati okugwako, kubanga bwe tekikola oluvannyuma lw'emyezi ng'esatu oba ebiri ennyanja ejja kuba eweddewo. Tuyoola ekiddo kino tukisuule no ku lukalu, naye bwe tuyoola ekiddo ekyo banne naffe tutuuse tulemererwa. Tubasaba lwadde tusaaga mmere tuweka ssente tukolanze wamu nayo kubanga naffe tujjako okulya. Andrew Mugonza yakusakidde eggulire lino okulabukedde TV.